Tuzze wano kwekubira nduulu nti ennyimba zaffe bwe tuba nga mutandise twekwetenzikizaganyaganya muve ku nnyimba zaffe. Ne balaga abantu nti batusasudde n'ennyimba ne bateekayo ze baateekayo. Kekyo kyekirumya abayimbi nti oli abalagana basasula kyokka abayimbi tebafunanga na kikumi Ugatunes etuuse okubagamba mu gyeno tubayambe ate nayo neetufuula abatategeera tufiiriddwa ebivvulu. Najjo twasuze wano tetuyina bivugwe twako. Bwe batya abayimbi ba Kadongo Kamu nga bakulembeddwa mu Fred Sebale nga beemulugunya ku bebayisa abali ake nga beba kampuni ya Ugatunes olw'okukozesa ennyimba zaabwe bo ne beegabira ensimbi nga bo bakaziyiiya mpaawo kye baganyeddwamu. Ffenna abali wano n'abataliiwo obulima buli mmeeya bukaabya siba tetwetamiddwa ne tugamba nti abo abakozesa ebiyiiye byaffe mu ba Ugatunes tetukkirizangako kubibawa nti babiteekeyo. Embeera yali enti Kamuta yatuyita netugamba mukwate akasente ka Krismasi kano Ugatunes Babawadde mukalye naye mukomewo nga Krismasi ewedde tuteese buli muntu bamupime okusinza ku buzito bw'oluyimba lwe bamuwe ssente ze lugende luddibwemu oba yalweddiremu. Wabula bubbi nga bakozesa ebyaffe waliwo okutegeregana nga bannange bazze bakikola bakirambika ebyabalabi naye aba Ugatunes abaaliwo nga kayungirizi waka wakati wa ssente gye zaava n'omuyimbi batubba bubbi n'okutuusa olwaleero tebalinatuwa ssente kwata ssente zino ne baziwa bwe basobolako kye bataakola. Bano bagamba ekyennyamiza n'ensimbi ezaali zaabaweebwa genosali musale nga ziyita mu kampuni eno baasalawo okuzezza nga baziba bakabira entakiro kubaako kye babawa mu buyiiya bwabwe wabula nga buteerere. Naye n'essente ezaabaweebwa mujje muzituwe tezituuse mutwekweka mujerega bujereza ne nnyimba muzikozesa kye kikukuŋŋanyisiza wano. Ate ffe twakizimba. Ate ng'ebbanga eriyimbidde omukulu eyatuwa ssente yali ayagala tukyuse ku bulamu bwaffe. Naddala ffe abakadongo Kamu. Kati mu kifo ky'okubukyusa abamu tulwadde n'okulwala. Twafuna omuntu atulumirirwa nga ffe kuba tekikyali kyankisa eggwanga lyonna likimanyi nti genosala ayagala abayimbi. Owulira? Naanoonya abakugu ne bavaayo nti ffe kuba yanoonya abakugu bonna ne beesobola nti ffe tusobola okuyamba abayimbi ba Kadongo Kamu naye tetulina ssente. Singa tufuna omuntu atweyimirira ne tufuna ssente tusobola okubayamba ennyimba zaabwe ne tuziteeka ku platform ne bafuna ssente. Ye ne yeeyimirira Ugatunes ne yeewola ssente ng'egenda kuddukanya emirimu gya Kadongo Kamu. Naye ennyimba ezikozesa ssente nazo zennyini yazirya ate n'ennyimba ezikozesa. Wano we baweredde ensalesale ya mwezi gumu eri kampuni ya Ugatunes nga bavudde ku nnyimba zaabwe oba okubasasula ensimbi awatali ekyo baakubatwala mu mbuga z'amateeka. Tugenda bawaalira. Sose bawa woningi singa bakiremerako omwezi gumu tugenda bawaalira. Omwezi gumu bwe guggwako tugenda bawaalira kubanga ennyimba zaffe bazikozesa. Niwe tulikula ku mikutu gyabwe era gyeziri baasasulaani. Ugatunes kye mbagamba oluyimba oluwange lwakaluka Buganda mulugyemu ebidongo byammwe sibyetaagamu ndi musajja munaku mundekere oluyimba lwange saatandika nammwe natandika nzekka muve ku luyimba lwange n'abaana bange babagobera gitusesoni sirina ssente zibawaayo muli wano mutubonyaabonya muve ku luyimba lwange. Ani aluddamu olulwo? Ugatunes. Wano wetusanze Matia Luime yatandika okuyimba mu mwaka gwa 2019 nga atenyonyola engeri gye bamuzannyidde ku bwongo nga bazannyira mu nnyimba ze awatali kumuwa yadde omuno gw'ennusu ezaamutwalira ebbanga n'obuyiiya. Naye okuyimba kuno kumbonyabonyeza ebbanga kwange kubanga ebbongo nagiyiga mu mwaka gwa 2016. Naye nfulumya oluyimba olwasooka musanvu mbonyebonye okuva eyo abaasooka okutunyaga baali bayimbi tebaasooka okugula ennyimba zaffe amayinja gamwana bange oba mwali bulamu omu nga zikola kaakati n'okutuusa kaakati tuwonaabona. Matia Luime agamba newankubadde mu kiseera kino alera bazzukulu naye akyalina ebimusoomooza by'ayinza okukozesa ensimbi eziva mu ntuuyo ze. Nze nkanjiye nina bazzukulu bange bendabirira
basinza kubalekera bantu nabo bali mu bizibu byabo ate era n'abaana bayo kuba ngakola bibira kwa dinkati kubanga nakola erinnya ennyumba zange kubalya nabo. Wabula tukezezaako okunoonya abaddukanya kampuni ya Ugatunes okubaako bibaanukula ku bibogerwako naye kaweefube waffe agudde butaka. Shafik Alfadi, Deuta TV ya Masukulumu. Uganda manga waga wa chama kensula abasinga bakiweka kukotokera Uganda. Kwa wao tuli nechi sana yeti mali kangomao.